Bino byo byampuna. Tebyogerekeka naye nga bye biriwo. Oluvannyuma lw'ebbanga eddene, bukyanga ASP Kirumira Muhammad attibwa akuba ebyasi wali ebulenga, nattibwa Yuseri Tibuhabulwa. Olwaleero Koti Enkulu ewadde ekigambo ekigamba nti Emaliliza Okuwulira Omusango Gw'Okutta eyali omusirikale wa Uganda Police Force ASP Muhammad Kirumira ne Reste n'alinnya gwe yali naye owa Mobile Money, nga guno guvunaanibwa Abubeka Kalungi Mbu ye yatta ASP Muhammad Kirumira. Naye nga ffenna tumanyi eyatta Kirumira Museveni kati babisiba Kalungi atalina kyamanyi. Omulamuzi kati Mbu alindirira kufuna kuwabulwa Mbu okuva eri abawaabi ba kkooti eno ababaddewo ng'omusango guno guwulirwa, era nga okuwabulwa kwabwe ajja kufuna nga 24 omwezi guno ogw'okusatu omwaka 2023 olwo alyokaawe ensala ye. Ndowooza Kirumira amuzuukize, tulabye n'ensi eno. Kitalo mwoyo gwa ggwanga Muhammad Kirumira yatugamba bw'oyogera ofa, bw'osirika ofa. Byonna yabikola baamutta. Ati naawe ali eyo teweeyibaala, bano abasajja batemu. Kitalo nnyo ekya Muhammad Kirumira yali wanjawulo. Bino tebinyuma naye nga bye biri e Uganda, bisobola okutujjukiza nti ensi yaffe eri mbuwambe, era kitukakatako nze naawe okulwanirira ensi yaffe, okulaba nga tugiggya mu mikono gy'abana abasajja abannanfuusi, ababbi, abalyake, abalyazaamaanyi, abataagaliza muntu n'omu, baabeerowoozaako bokka era abeeyagaliza bokka, ab'emitima egy'ekko, ab'emitima egy'ekinyanya, ab'emitima emiboofu, ab'emitima egy'ekiryake era emitima emiryazaamaanyi. Tulina kukikola n'omutima gumu, tutereze ensi yaffe naye si byangu. Kitalo nnyo ekya Kirumira mbw'omusango guwedde era bagenda kuwansala. Omuntu atattanga ku Kirumira yali mu kkooti, eyatta Kirumira atambula ne toyi ye buli wadda. Mukama ajja kumusasula essaawa ye naye ejja. Bajjajja baagera kyalissa munne ekitala naye alifa kitala. Yoseri lindirira ekitala kyo very soon.